Obuganda bukungubagira mukulu wa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Omulangira Ssimbwa Kazibwe Ggolooba eyasize ogw'enkomerero olunaku olw'eggulo. Amawulire g'okufa kwe gaafulumiziddwa lunaku lwa ggulo era ng'oluvannyuma kyakakasiddwa nti afiiridde mu ddwaliro Ensambya gy'aludde ng'atawaanyizibwa ekirwadde kya ssukaali. Mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire olutudde enkya ya leero mu Bulange Mmengo, Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga mu butongole asaasidde era n'abikira Obuganda olw'okuviibwako omuntu ow'omuwendo ng'ono. Olunaku lw'eggulo Omulangira Daudi Ssimbwa Kazibwe Ggolooba yasomose abadde ajjanjabibwa mu ddwaliro Ensambya era amaze akabanga ng'atawaana n'obulwadde bwa ssukaali. Ajjanjabiddwa wano n'ebweru Kenya, Bungereza, wano naye Katonda yasazeewo amujjulule. Katikkiro ategeezezza nti olw'okuba omugenzi wa nzikiriza ya Kiyisiraamu waakuterekebwa mu masiro Kasubi akawungeezi ka leero oluvannyuma lw'okumusaalira ku muzikiti Ekibuli. Naye olwaleero wateekwayo obulumbe mu maka ge ewafu Kansanga, naye nga bagambye kusaba kujja kutanga ku ssaawa 4 era tujja kufuna essaala eyitibwa Salat Janaazi ku ssaawa 5 Ekibuli. Tusuubira okufuna obubaka obuva ewamu nga Omulangira Kasimu Nakibinge Ekibuli era anaakola olwatulaba b'Ekibuli anaabeera Oweekitiibwa Miss Kagongo, Minisita w'Obulimi. Naye nga bwe tunaava Ekibuli tugende Kasubi. Akakiiko akalondeddwa okukola ku nteekateeka z'okutereka omugenzi kakulirwa omumyuka wa Katikkiro asooka Hajji Twaka Waasi, nga ku balala ye Minisita w'Obuwangwa n'Ennono Anthony Wamala, Minisita w'Amawulire Israel Kitooke n'abalala, era nga Katikkiro Mayiga agamba basuubira buli kimu kyakutambula bulungi. Kaakati nataddewo akakiiko ak'okutegeka engeri gye tunaawerekeramu Omulangira okumutereka mu masiro y'e Kasubi kakulirwa omumyuka asooka wa Katikkiro Oweekitiibwa Twaka Waasi tuli naye wano, amyuka Oweekitiibwa Anthony Wamala, Minisita w'Obuwangwa n'Ennono, kuliko Oweekitiibwa Noah Kiyimba. Omugenzi Ssimbwa yazaalibwa nga 14 Ogwokuna 1953, ekitegeeza nti awummulidde ku myaka 7 mu mwezi ogw'obukulu. Byakayanja Amon, Salt TV, Omunnyo.